Program Zula Mazima no channel affair Zula Mazima Express. We are going to the unimportant guy, the guy that your mom told you about. Tuli namta sokola Derek. We tuli na barabara kabisa, karabara kabisa. Kasi na wakwe davida, yenda tumi rako senga wa yangu mwenye senga gali yombarara. Aya tumi mwala we nangamba no gaba umalua yoko shirira ino kuntu mirako. Senga, mama mbabazi, nkwagala nnyo, nkwagalira ddala ddala ddala, nkwagala nnyo y'omu ku bantu abaafuba ennyo okulaba nga nvaamu nga nfuuka omuntu. Ali mukambwe ennyo nnyo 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 eri muzeeyi ngaabo. Giragamba mwana ono mumukwasa ekisa. Mwana ono mumukwasa ekisa. Lumu yansika amatu. Katagaveeko. Ena amasiga, nkutubiddeko nnyo, nkutubiddeko ddala. Mbadde ngenda kwerabira ensonga, nkutandikiddeko nnyo, nkutandikiddeko. Abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, I love you so much. Abantu abali Bahrain, I love you so much. Abantu abali Singapore, I love you so much. Mwena mwena Jamuli, I love you so much. Without wasting time, atasukolo inacho agalo kuogira. Jala. Right. Ita shiri mbezi. Okay, tuwa na mta sukari dhali kakubia kagato kufante paka waguru. Saji alismati niya kubia animal what? Animal print. Animal print. Sasa njini njini, bia ina hii, saa tuwa angevi nubi. Gabi manyi denako sija bia yeso anuwa. Gabi manyi naku ya angevi nubi. Yeso. Yezamu, zezamu. So, nga sina bagena musho ya lero walwe chintu chenjagala tuogereko abantu na ddala abagula moto kazino eze enkadde okay fena tuvuga abantu abasinga percentage 90% mu Uganda abavuga moto katulina kubanga tuvuga moto kankadde era adefetulo ozambo zibampya ne tuvuga moto kachi enkadde abalina obusobozo okwo importing moto ke Japan oba wawawe moto ke mpya ya zero mileage batono So, tuu ugemo tukaji wabavugamu. Na hee, walo gai gwe nalaba ko, obaya li kubo Kenya Media, chali wango yunga, yogira nyo kubufere buwe motoka. Na henga ujukira ni walo msajia gwe tuwa yamba ko, motoka, motoka yu bali waji, baji sivira wa? Baji sivira. Mukono wa, baji sivira. Kayunga? Saidi za wanu wanaonga kugaya za loji. Anti, jibali baji bila, yali wa gaya za, baji kuatile. Baji bila kayunga, bugerere. Baji kwa yajigula kayunga naje ne bajikwatira ne kwaisenga ba mugaraji yeah obo ne bajigoberera ne bamwe bamuyita ne bamugamba simanyi jangu twale ko ne bamutwala ke motokai ne bagana bajikwatira eri ku police yeah ne bajiremera keyo ojukire story njijiku gai gwe twayamba ko ko ye motoka so bwenala byegayo no muko wa muko guba simanyi media jali ko nayo baye simanyi media simanyi nyo bitu bya ku Facebook ebyo eh namula baba atunda ma motoka Atuna mamotoka, yeli ya ugera konyo kufira kwe motoka. Nezu jukira story yyo. Abantu abagule motoka, nga tuzigula kubantu. Tugeze, mutasokola atunde motoka ye. Nzo jimu gulako. Bandange, mwebere nyobe gendereza. Mwebere nyobe gendereza. Abantu abasinga obungi bana babagamba no simanyi ntunda mamoto kama gundi enkadde bweti jinguleko abantu abasinga obungi babbi ata abantu bano bakolegana ne ba police wano mu Uganda muno bobo yagala okubera successful mukumenya amateeka soko okole set mu Uganda muno bobo yagala okubera successful mukumenya amateeka soko okole ki Send. Wobera ne sente you order. Omwavu tasinga musango. Eranze waliwo abajja wano nga bakungaana akatole kalamba ntu bantise tise. Ne baana balaga nnonzo ndi musajja. Ne bw'oleetaani, ne bw'oleetaani, ne bw'oleetaani, I will still say kyenjogera kyekyo. Era nabo bampuliriramu. Paka na kateri asobola. Era oli bw'abayogera ayogera bubirala nnyo naye tasobola kwogera linnya lyange. Ayogere agambe bugambe wuu umaluka kandi na ye chengeza ko okulaga chechino nti abantu bangi babiddwa mu ngeri eye mu ngeri emoto ka property lulina laba senga kula nama ngala ajana ye ni ye bamita ni senga kula nama
Eh kula nama. Yesenga. Mm. Haja ti senga. Senga. Senga kula nama haja kula nama ati sibitegera. Mm, senga kula nama. Kula nama. Mm. Okay. Senga kula nama. Ngalaje no musaje ya muguze mmotoka. Basi nikira katambia ko in fact yali ayagala muyambe ko. Nansi ni bansi nikira kananga ngansi nansi nikira kabalo kuba ni mbadde busy. Meya sirika kata ngenda nenkalaba ngo musaje ya muguze nyumba na mwefulira. So obubi webuto webuli nyo ataba bibano bakolegana ne ba police bakolegana ne police ezenja uru. Why am I saying this? Tunulira story y'omwami ono ojja kulaba ng'efaanaganira ddala n'eyoli omwami gwe twasooka kukola yagula emmotoka naye ate ne bagikwata kukuba ne bagamba simanye yamuguza ya twali tumubanja simanye emmotoka yali yabibwa simanye biki. Omwami yaze mu inbox yange ngasi this is not today's show n'enjagadde ebbalaga omwami yaze nga complaininga bwati ku mmotoka era bwati bwanyonyola. Sebo mukulu maluka kande nkula musizza amanyaga ne bampita matovu deus mbeera jinja nkwe bazi mirimo gyonna gyokola na ddala abana Uganda bafuna obuzibu. Sebo webale nnyo kubayamba esimu eno nagijja ku baana ababeera ebweru bebaji mpereza nga nina obuyambi bwebumu kwagotera okuyamba natunda emmotoka nga njiguza mwami Mayombo okuva Empooma e Mukono. Mmotoka eyo nenjimuguza baba yakagivugako emyezi ng'ebiri ne bagikwata mmotoka bwe bagikwata ne bagitwala ku Jinja Road. Jinja Road waliyo omukyala nga amuyita Roy Gift nga ese ayidiwaawo n'atuula mu nsonga zaffe. Tunga bwe yazituula mune tunababuuza yali akota mmotoka nti wagikwatira kinabagamba nti njibanja nti wagibanja sente meka nti miliyoni nnya. Ne batubuuza nti wiringa okusasula sente ezo miliyoni nnya tetuddamu nti ye naye lwayo tetuzize nazo. Ne batugamba nti mwiseewo ennaku bbiri sente muzireete mutwale mmotoka yammwe. Twagenda okukomawo ngenda ku bbiri ziyiseewo mwaka bagiddiza mwami Musa akumpaninga nti yenna nnyiniyo. Nitwebuuza nti lwaki mwakati bagiddiza katugambe tuleete balansi bwe yasigala abanja. Netulwana sizebo emmotoka nga tuginoonya nituleeta ku kamera enateete ne baginoonya ne tugikwata ne tugizza ku Jinja Road. Jinja Road DPP n'awandiika mu fayiro nti emmotoka bagituddize. Tuba tugijjawo kugitwala ne baleeta bannannyiniyo abo abaali bagitutte ne bagamba nti baagigula ne baleeta n'endagaano nti baagigula. DPP n'agamba nti ahaa yabaguze emmotoka eno mufere anoonyezebwe abaddize sente zammwe ntwale emmotoka yammwe. Ne bamunoonya mwami Musa na kati saawe n'akyabuze ne fayiro tuzze tutambudde kati yali ku Workers House fayiro weeyo emmotoka eyo naye tubagamba nti batuwe emmotoka yaffe oli DPP yawandika nti bagituddize naye tutambudde sewo abapoliisi batubuzaabuza nkomewo enkya nkomewo luli sente zituweddeko. Sebo tusaba obuyambi okuva gy'oli batugambye sebo nti obuyambi bwonna tujja bufuna eri gwe Mr. Umaru Kakande era tukwebaza nnyo byonna byonna byoyamba bannayuganda. Sebo neyanziza nnyo nja kwebaza nnyo ngaafunye obuyambi obwo. Omwami oyo nga bwe yanyonyodde bw'atyo natutte obudde ne mukubira essimu ng'ajagala anyinyonnyole in deep sooka emmotoka eno ejja ekwatibwa etya. Omuntu Derek bwoba wagula emmotoka nze nkuguzizza emmotoka yange Derek ogivuza omwaka mulamba tewali akutataganyiza onawo okutte ogiguzizza Kaweesa omuntu Kaweesa ogivugamu emyezi ebiri bamukwata mbunze yakuguza nze yakuguza bali bamanja. Naye nga gwejjukira bwe nakuguza wajivuga omwaka almost mulamba tewali yakola ki? Yankwata. Naye gwata bakwatira ku gwo gwoguziza. Ndowooza obulabe obufere obuli awo. Ate bakwata bajjuwa bali. Omwami ono bwe mubuuza stole bwati bwe yagezezaako okumbuulira mu audio nga bwati bwe agezaako okunnyonnyola mbitegere bulungi. Wanjisewo. Mbadde kyakunyonyola wajata munagwa kati ndi ku WhatsApp. Nkutegedde obadde ongamba nti no gwe wajigula ku muntu. Mbadde kugamba nti kakati esebo. Bwe wajigula n'ogivuga omwaka mulamba.
Esebo. Deni n'ojuguza omuntu omulala. Esebo. Omuntu oyo yali akajivuga mu mwezi gumu ne bajikwata. Ne bajikwata. Mhm. Eyajikwata n'abagamba abanji wa milioni nya kweye motoka. Milioni nya. Ngazi banji oli gwe yakuguza. Ni wewa lenyo, abanjo yanguza. Kati gwo mwaka gwo gwona gwona gwo gwajivugira ye yaliwa. Nange era wachi mubuze, eri nabaga matanze, nze nje chukuruze mbade njinonya, nze kasanji kuti. Yali yabalaga koko reference, oba eragambo motoka yabulo oba bichi bichinga yadda. Eri na wo era ne kujinja lwe tibaji mubuza ngate ne wa msango ngo ne muri kevuze era kujinja lwe tibamu gamba nti bamu gamba nti obadde oli suppose kwa toli gwe waguza so si motoka obadde ina kuno nyori gwe waguza kati nga gwe yakuguza gwe yaguze yakuguza nga naye akiriza mbo kitufu bamu banje milioni enya Kiliza na yefe tuga mati yoku tuka muwa ya tuwa ke chitundu na tusa sula netuwe mgeza kuzino fenula netuwa tuzimuwe ani ya batu za kujinja police station guni nani guni madame nani nani na batu za muofisi ye na batu za muofisi ye na tuga mati fendezo na mkizo ziso nda kumana kwa bili milioni enya Emi yoni nya ye ni tumugamba tumunaye twate tutuze ona send wabula batwe mwe na kusatu anga rwairwa mande ne tugenda ku roku bibi kati ne tugamba oyo kwenda kuza ne mugamba oyina ku cassette okusinga butu nagwe to sikanye bya Uganda tubimanyi ndiye ne mugamba ne mkubira oli yanguza na twetera ko milioni 2 nange ne tera ko milioni yemu ne yagula na tera ko milioni yemu tugendo tuziwa muzeyi ni mwewe katika sango baji kute kugwe katisene zizo jizimutu walile akwe mmoto kageno kutuka ona mwaka teri uo kujinja road ageno tuka unge mmoto kujinja road mwajile sa teri uo yesebo ngeri uwa atekati halo ngapapa wajisa mkuli ya kuluunji kukange moto kateri uo nga baji tutewa nga baji biza ori ya gama anti avanja imu na kusatu wezo bali baji mazo mjimudiza ee bali mazo mjimudiza kati inga baji mudiza angani kati muna inafu wa selebu uzanti wa jimudiza angani kati fede tu gama kati nwanyi mtu kwa kukamera tugini natete kukamera kati nwanyi mtu kwa we natuswa ya usene mtu nangawa mwanyi vya polisi na waji zula angirika wempe netugende kwa wempe netufu na wa polisi netujisika netufu mandika tujilize kujinja aloti wajikawe mmateka kumanga tunajizuka wajikwa wajika nturi vabi kati watawajizuka kujinja aloti twa jeka ostawa nga mukaga bezuwe la sawa kumi abantu ne bajja babire banaji ne bagamba semuka musa ya kituguza na bagamba ya baguza atya nga balala ate bo balala nga balala siyo li nga balala anga ona yabanja ya baguza ya kwa yendagano na baguza kwa baji kwa isi kwa jiti za kazi ya baguza yewe kwa isi kwa yon jimu dizaye na jituna mangu hapa milioni kumi na tano muna kusatu mwena kusatu polisi malo jimu diza tena hira ajitunda na ajitunda kakati wetube kakati wetube baba baze etugena muofisi ya DPP au kujinja lodi DPP pina gamba nti one yabaguza motoka mufere katu malo munonya abadize sente za mwe bano ba matofu batu wale motoka ya hawe katenga atanga abaguze luvanyuma beba tufu atenga mwabaso kogulo mwabaso kogulo mwabachamu akati yeye gamba ntifeba tufu ntikakati bano nye bali bano ya bagamba bali mwemgele mwenye ya baguza abadize sente za abwe mamano badize sente za abwe ono matofa we jinja ne muzee we mkono ni mwono kaya wabajituwa katiba nonya musa bano nyeza musa ndoza miezi njueze ngeye na
yabaguza tebamulaba kakati kati moto kayeri wa moto kayeri ku police jinja road kati kayeri mu parking utakiremesezo bawe moto kayamwe na parking tushimani kakati befairo bajja ku jinja road magiteka ku wali wa office ya police eri ku workers house kati foiro weri kati nenge moto kayeri yes, Emotoka weri. Kati saa zina niya jivuna njizibuwa hako Kujinja road yao. Kati saa wazina jivuna police police ya jivuna njizibuwa hako kumange ni mikono ya police. Ania jihandoling, ania handoling ya kese yo. Kese yo elimu eri kujinja road, eri kukwaka house mpoka, mwesimanyi saa idea edu kuota jinja road, gundi kwaka house. Mwata mtu kanga koko kwa kasa house okusinka no yu mtu wa handling a case yu kato yu mzee yeye ya tuuka u wena guza yeye ya tuuka u na mga mga aliyate milioni statu mwaka wajimuwe mzee mzee na akulachi ina chichi mkustaba senti Oyina mugamba na mzee nakama sina osente ndiye kati kwegena ono yente wanofuna sente oje tukudize moto tuwadize moto kaya mwe nga polisi yesaba mzee isete milioni 3 yesebo okay katom fayo nja kuba nku contact kino to fayo so ya ben yesebo kale kanda be chida ko ngenda kuba nku contacting kale sebo de anza sebo So, omwami yoye ngena muyambe motoka iba jifune. Era sisobola kukiriza budi bwe mutinze bino nabagamba you can blackmail me musobola kuogera ebigambo lukumi musobola kuita umalu mufere umalu mubi umalu mukondo umalu gogogo umalu this. But I will still stand on my two feet. Nebo leta battery ni namba nebo okunganya akagugu kabantu nokakuba ku police. Umalu mbero omu. Sito wala wade muteso kola na muteso kola mbasa agala boi nizapo mtu bine vietaru yeah. Nye ngeenda omu nene mkunganya akakota kona neka kubao nene mbala gantilo kona kafuka mizaka neto ondela I don't care what you call me I don't care what you blackmail me I don't care kubantwe musindi kambu bakomenti inge sifa yo ama zimagali nchino siripowa omwami ono mwino mudize motoka ye mwangala mwagala anilesi nga mwagala polisi yao wona yonanji chuse chuse wenti he is going to get his car his truck banange mwileme kufula bana Uganda zifu basiru bine bintu tubi ugidi ndoze chomba dekiri ya kucho yeah sema dekiri ya dekiri ya nyo okay we're going to the show nina famire ina ebizibu famire ina ebizibu chisoka show sheri jetu waka kole yo mchala agambi wano nazala amuloga walu abantu banji abangu kubidesi munga wabogera kubintu ebi yodiyo zenzini na isa agara nyo ate kuda mabega Mtuja bile tamu maase yo. Yeah. Na ye, ngaba tuli ntino tukola kubizibu ya famire nyingi. Tuina famire, omuvubu kona alibuweru. Na ya gamba, muka muganda we omukulu, yalete ebyokula. Ojukira shoje tuwakula, ngomwana akabira munte. Abantu baluoza ntino baka katemba. Na yo omuvubuko na gambe ntewezirie wakazika haba maziga kuko zika haba ne papala neva kumajine papala negenda nekwa nefa katusoke tuulirize omuvubuko ono bwankubira simu jukira nti no mama yali siko kubera mu bizibu ali ayogera lunyankole ate sona twali tulina okubera mu WhatsApp group banyinyonyole bulungi nnyo because olunyankole silutegera bulungi nga wanina okufuna omuntu avunulira Silinga mteso kola na mwe kubako. Je sebo ya igolu nyako ya French kaza nyako ya chabulira wache. Badina badina chomade bachita mbabazi. Eh. Bali wa mita mbabazi. Eh. Yabulira wa.
Yali, okwogera bino ebintu byenjogere bya bulijjo. Yeye ayina okumbuuza. Omuntu bwekitatwalanga kubbanga watu nga tabo. Kiki? Simanyi. Ndekerawo byogera bimulumya omutima. Kati nze mba ndabula ye. So, anyway, ffe tuba tuli mu lwali lwaffe. So, otherwise, katuulire omukyalo ono n'omuvubuka ono bye beemulugunya ku famire nga bali mukomwana. Famire nyingi nnyo zirimu abantu bwe bati nga omuntu yajja mu famire yammwe nga famire nungi naye bwetuuka ekiseera famire ate. Katugenda tuwulire owulire ebizibu famire eno byeyina ne Nazaala byayitamu. Wangi ssebo. Wangi. Omukadde kwali mbadde mazo omukonde kikigwa nanzo nywa sebo data ya badansa zeeko mukadde jebaleko ego ego tomanyi Luganda atunkumanya kati mukadde nyinyonyolako mu lunyankole ono ajja kunvunulira mu Luganda nyinyonyolako mu lunyankole ati kiba kinani nkumanyisa. Eka yange nyine mwaka kyamu. Nanisaba ngu ndebere mukure. Mama njagala onyinyonyole nga we byatandika. Because gw'oli ku ground njagala onyinyonyole buli kimu kyonna okuva ku ntandikwa. Nkagenda narwara omukono. Narwara omukono. Yakokota. Yona ya mwini ya kukota. Hati tinda manyere chari esirensho ngecho. Kande ni ndewa nabana vanje. Wakababa nubakora, nubiinenu rumo yao nubakora, nurea nubakora mwena wakababu kwa mama. Mama, tandikira ebigi mwagi ndo kusigo uroji yava. Tandikira kudirekti jichava. Mama njagala onyinyonyole sagala okweke ekintu kyonna because mutabani wo yagamba waliwo ebintu ebiri mu awo. Tandikire ebi. Ati mutandikire nkae. Lugo. Omukulu wali omukono ani yali azze. Wali ogulwadde. Tandikire. Mama obuzibu bwava wa obuzibu bwatandikira wa. Ati nkaba nimpinga olabe nimpinga lukubweburo olabe nakya rwagati omukono gwanshasha nashasha omukono narundisa nsasa omukono gwa chamburra nkaba mba nimpurugwa esayona ndukurugwa mwenu kandi narundisa nsasa ifu omukono chabura apo nayandaguza nazumba ndumitsiri baru mkana azumu sababa asaba mkanda ahu mkono gwa tuza kukana hati ninchurane isasa akwana akora mnonga isasa kandi awana wanji awana mama baka wako bakora mama hati wanji njaga lombuli le. Ebintu bino tebyaliwo mu ntandikwa, tebyaliwo wakawo. Byatandika kujja woddi. Ebizibu bino ebiri awaka. Wabitenge byakubuuza. Ngaalikira mukire. Ya kujja ngu ebintu tebyali tubikabe taruho muka bikatandika ryaro kusasa omukono kawabiro hinga oburo obwire bwona gukatandika ryaro kusasa mwaka ki
bikatandika bita ati musika nukuna bini mduwa ati mgarire kwe okota hano okota mkajira kipu ya mazireku izembe irati ya okota hano vovoro tuko Hati ano vovoro tutu musubori hati ati nkaba ntahanindububuro iwe gambanye ni kumusobore nkaba ntahanindububuro nkaba kuna atajize homo kamwana wanjomu yiza yambuze chuhuzo yanyangu ya nakutange mbuba hiru ama buchi deru hati kuna ahiri zena mbiranta anu kusimiliku ntange mbuba hiru hati ya yanga ya ntanga yendo ya hati na nyukuna za kubwa yisa kundigura hati kuya ijiri kundigura huu basi ya mbigura kuniza ya niza kuna venachar wagati kuna kwa tiku mkunu kashash harima kubwa na bandi avana nuhuwa vizuri waka mmari irajo then hati umukono kitu zikichu na abuginemu alihuko mkazi ya hiza kumbuza kichu guzu kanda na mga mbira mtashamiririku ntanga kumbaka ntanga hiru andi chindi hii awana wakawari yungu wakutusa wa soko rinde umukono buka kushiankashi ukachiraho obuka huraburizichi hatu mkawani ya mpurugwa gambu uruzogu wa huli ile ogambe nebyo mkaza ima ajiri kusabibi ya kugambi ile yona nuko mkukono kwa vile gurio go kuita yona ve gambu da kajiri uchi wa asigayu deo hatu kuna vile ze kurugwa mkono kaku mpurugwa mkile mkuku wa vile ukankenzo kabiona ve gambi mkuku wa vile nosu ukankenzo kabiona ve gambi itani jini tuwa vile nosuka hati liru kula herze nananga narwa kukua ruwiri kutyo kanu gomporugu mirega niza naza umbukuru naka baru makali ya tina abaji nazo mduaro baka nakana kumukono tugu abaji niza naza hukusawa kuna jiri hukusawa banjira ngu umakazi ya ngambira kujira ngu mkajirisha nga nanya na mshogo ujira umakazi kuya zanjira nduwa hee rukanda kena mungarike mzizire di rukandi ati ya njira mbanzi nje mkwata mungaro mbunubenda achiri hatu kuna heze kukwata mu kuni hizire kuna mkwasiremu mkono guwacha kukua maziri kuchira kukana ugena una achizire na agumani nishasha muna hatu kuchiru munu kushasha kusia mkubi hii mbusasa mbwea kandi kuna na agumau kuna achizire hati hizo ya ndetara isano ya ndetira isano kutuwa jitechiri kutuwa ajiri ya nagarika nagarichurugugundu mkono wabuwa kazi nagarikayo na kwea jangu mkanta shimiriri kuligeji isano ya mpiri hati kuna ashishiraho viza wajangu tugarikane tuwa gariki ine tuwa riyahamu niza na tandika kuya gura maraka na asu kambuye maraka hati na chambura na nguwako na mtira na rumbi vito usaka na yisiga siga mbendo na kumeo pindu iho kitu na gariki kwata kuya chicho tuki ya mungi yanko kukuguro uge na avureka na ahiruze viza na kwa tukana maguru na kuga hinyangwa mbiro uge na wena hinyangwa maguru na siga siga mutu bazi basa na atanduka na hati na maguru na gachinshasa tinga tambura tambura rinwa inga siga ruga kuntera nkari managa shuhura hiru nina huga kakitahana ganshasa nina ugumeraho hati niza na nanka na riva wana baka wawa nukakura sinti zao hati na nangawa kukunwa kunyamarwa wazoku vanywa achukua tenkaka sinta akanywa
Nawulira siyawulira bulungi
nebabira o nebabira kwa choku furu na gana ekipi woko liye mmele ane mmele iba uwe na atigana kwa mama na gana oku liye mmele na atigana umu kwa mwana yes kakati au wakati au baja basa angichibo vile vile vya faba nyankole vino evi vivalira mungu rondo ozo vilave obobubo mbumanyo obobubo yes baksa nga mchijiumba chembuzi mchizu chembuzi mchijiumba chembuzi wezari zileda mchiralo mchiralo chembuzi akari hongo akari hongo Echindi mchibomo chabasa nga mchibomo mchiyumba cha mbuzi echo basanga mu ichibu akakabo nga kali mwuburo nga kusibye kwa katika etugundo olimanyi ama tugunda nga manyi ahambu bali basibye kwa katika omutugunda kuvoro twali mu mbuzi amakumi abiri na yo lwalero tuina we mbuzi mekawe waka tuina mbuzi nga yo mukaha pesa hezi arho emwe kwa Uwulira abali mu mbuzi amakumi abiri n'okwamboka kati waliwo embuzi bbiri just ate baddeko emu esatu ebbiri baakazireeta kati ziweze esatu n'ente nange mwenyina akugamba nafiirwa ente yange ng'eri tukutwebulako mwezi gumu ente endala just yagitomera bweti last year ya jitomera kukatono weti ente yange nefa ente yandifuddemu obukadde bubiri neva mu emitwalo ana kyekya jitomera yandifuddemu obukadde bubiri n'okwambuka ente endala ya jitomera kukatono nga woolaba nti ente zibadde zitambula ziva mu ttale eri nejitomera kukatono nefa twali tufiiriddwako ente enda embuzi kada ebisolo byonna ebyewaka yajja bifa abali balunda embuzi mukamwana ono ye yali abamulamuwo si bwe kiri yes mulamuwa ye yali alumbyeko maama ne bayomba oba ne bayombako okwona ebito bwebito okuyomba okuyomba yela tebayomba katibanga wawo ntibayombe tebayombanga kati ye muva kutya okulowooza mbu yeye anti yensonga lwetwalitukuza okumala ebbanga wentuuse kati olwaleero mpezeza emyaka abiri mu musanvu sikirabanga kwewaka tukulidde mu famire ya famire embi ya nnaku naye sikirabanga temunaku yaffe nga tussa kimu tubeera kimu kyetufunye kyetugenda nakyo kata omama wabadde atuusa akunnyonnyole mutabani we embeera gy'ali mu ne kati kakati omutabani ali mu mbeera ki maama kati nga akola sente zo bazzeeyo nazzayonaye kuva lwe yaleeta omukazi wa Allahi billahi nkulayirira tadda omutabani ali mu mbeera ki nga bwe tukoddeeka tekibangayo maama wuyo abikunnyonnyole nja kubikuddira mu muluganda maama ga ebigere kuruga mukazi yinza Gerard neje kwiyamuresire kuyihoe akaba akunda kukora sente ze akugura ebintu ati byona ebimfo biya birakora hati biyagaruka kubikora kuri kayiha mugo kunywa amarwa yaba wo kujya konka ebya bintu akora ati yagaruka kubikora nyine hati ariyaho tumugura sitiki ariyaho wasubira ndebe cyamugizire kityo kinshubira ati kosa gicita kosa nyuma gicikuzibire kuza kanisa niki niwe kosa nyuma zichikuzibire kuzaka nisa nikichonga ambiro mkasezi
nkagiramo ngino abufundi niko kugira ngo nifundi nagira amana make icya kuretira amana make gira ndiye heza kugiza kozire kikanda bire nako zanka abire abire nenda kugenda kuyiza sinze kanda rya kwenda kutakoramo Kampala naye kuvali yaleta omukazo oyo wallahi mirembe jagwa huku yali akazimba enyumba ye yataka naye nga agizinja agiseresa agisaddemu obudongo buli kimu atandise okugikuba rafu yali agikubye rafu mu nda nga agenda kuba pulasi naye kasita yaleeta omukazi ekinene nyo yayongerako rafu wabweru teri ki yali ayongeddeko omusajja yali agenda akola jja kati ngenda nkomawo ogula ntebe nkomawo okumalikiza ennyumba naye yakomawo n'olwaleero omukazi nga toyogera omukazi byakola asulawa ajja sawa meka maama kota gambe omukazi n'ebikyo byakukora naarara nkahina izana konkona saazingahi naagamba bikyo byona kota kubigambe mbuje yaherije kutwarawa byona byona utakagira ekiwareka yo muntu kimwe kigambe woba nondaga televiziyo famiri yawe hati akananga abire bine amatungo umushisha ine mpuniye umukazi yajuguza yajitwara abire bine mbuzi yajuguza yazifuramo yazitwara isente tiyaza umushisha bene abari mukumu kibina ari kushuka sente amuhera ubwo kubagana takaza umukombi takaza ibi byona yazitwara takumanya n'aho ari kubita mwene hati ati naza Buganda nyamwe nabire akana enda uza Buganda kandi ubwo yayifuramo kugira ngo amarwa yagareka hati ubwo yagira ati naza Buganda uniye tutazayo hati kuyagira ngo utazayo hati yatandika kunywa amarwa mwene kandi nka hati iri izo yategenda abira yategenda kuko abire nanyi uniye yamutabura yatandika no kumuhera barwana kuko kubwashisha nabwo yakwata umusenda yagenda nani yagenda akaviyo yagenda akaviyo n'umukazi atarire ubundi ashobora kukwe amusigaho ngo mwereza kamere amusigaho ayanga kamana yiza nyirago marwa usanga nanyumusya nkitu ndi ati mpere zo twiza naka mpere zo twiza kandi hati nukwarigira ati mwene kwanga ati yagenda Kampala Ngano kuya jenda. Abadde aina sente zaasuka mu bibiina omukazi yazikutewe teyamuwadde yakute embuzi n'agitwala ewaabwe nyinyo nyina kino atunda embuzi n'embizi n'agitwala esente n'azikola ki yes omukazi esente azitwala kyokka nga sente bawe yabadde azikola kakati n'embuzi yali esigaddewo yagikwata n'agitwala ewaabwe awo yali asulire eno nasulire najja nga akonkona mukadde sawa musanvu imagine ngali nga akonkona mwana we namukonkona mukaaga musanvu munana maama alugaana okuggulawo naddayo gy'abadde ava ng'asula eyo tasobola kubbaawo emmere ekyasinga okunkwasa ennaku omwana yali munju kumakya nga mulwadde naleka nga tamufumbide kumuwa emmere alye amire eddagala namuleka mu nyumba n'agenda kyokka nga nebbawo mwali alwadde asesema mwenge teyalidde maama nga wabata bafuddeeko bafiira munju okitegeera.
Katulato mkaja yekagula mkaja. Abade. Amageza gaga ina mkanda wange. Wallahi taiti. Na nkwambi ya chikazamu. Nkuburi de chino. No wetu bade. Eyo jetu watu wala mkade. Neva musavida. Neva mkambi vivyo na. Nga wupurani. Nga no mkamba Gerard. E ncha katu gen. Tuveko wetu gen. Nga. Gamba mkazi. Hello? Hello? Nga sikiri ntuchu. Netu wake wade uze nga kula chi? Hello? Nkugambi, no wo gamba nti kumutuwale yo jetu watu wala mkade neba musavita neba mugamba. Achigamba mkazi we. Enkera, akera gunye de no kumunu, oinza no kumunu nyati mugende nga yafu de muda. Ninga mate nchiza buli kimu masuze kiwedde kukera kumacha kuvuga kugenda yo naye tosobola kumulaba ngo ogambe ku mukazi wenta akola kino ne kino amuwakanira gwene mucha wagana kati ya wakasa zino wali obuzibu kye kizakitire obuzibu obuli we wakati zakitire sawa zino oyu ye choka kuba neye jagenze kati mukadda kugambye wali wabadde amagale e Kampala ndoza genze oba saidi za amasingi bagenze wa mama ya agenda nkai kwa mam aidi ya mari ari ari ngani wei ya osaru masindi azere ere Kampala bagenze mbwe yo masindi te masindi si Kampala eyo anti agenze yo mashingi ndi simanyi na oyo muto wejali eyo kati bonna beisanze eyo naye nga bonna kye kimwe mitwe zero to baba ali abiki kati kama katonda kyo buli ewaka ya manyi kati obu o main issue obuzibe obuli ewaka webu o obwaki kubanje sija kulimba ndi nowemba wano inara omukazi oyo kati toyogera okanda kungamba omukazi oyo buzibu ki bwalese waka obuzibu bwe bote tukyalu nze kugambye si chai nze nali ntuse munte nyaka bisi chai nako ne musi chai na chiendunda waka embuzi zizo zagwawo mukuru wa fo yo mbera jali mu okitegera embera jali mu nasenga penjo ngalachi nakugambye otukeberere mu family yafe tuyimiride tutya kati noyo neyo jengini jagenze muganda wange na ye bwatyo eyo jagenze wa mutowe ya muddako na ye bwatyo embeera bwetyo guwonabo okwebedde mojja kubiraba buli kimu famire nga weri mukavulu okitegeera nga naye nga mukazi oyo yekka eyagireeta eyabireeta ebyo byonna ebyebye oyo muganda wafe oyo mutowe oyo sijja kukiwa nti mukazi ye yakireeta kuba before mukazi kujja muganda makaga mweno ewa mama ewa mama katembere ne ro ne muganda we omukazi oyo kuba singa sijja kulimba ndi kisinga oyo muganda wafe wadde bino byabaddanyo eyo mukyalo n'abinyo eyo masindi bajja kuzza mulambo ekyo saagala nkulimbe bino byabadda eri mukyala badda binywa kasitense NK waffe asobola okwekolera nadde waka naye ebyo wabinywe masindi bajja kuzza mulambo agenze ne mukazi we wa mama agenze eko mukazi amulese waka kati agiya bagambi agenda kukola ki oyo muganda waffe okugenda wali oyo muganda waffe aliyo ye yamufunidde oyo omugaga amututte endowooza oyo mugaga amututte oyo muganda waffe aliyo ye yamufunidde kakati y'omukazi ye mukyala yazaalawo aina yazaala abaana babiri naye yagamba taliddamu kumuzaalira kati omwana owokubiri gundi omwana owakabiri ayina emyaka engahe olwokukura ta gundi yazaala abaana babiri owokubiri kati asemba yali munasani yagamba taliddamu kuzaalira famire yaffe oyo mukazi yemuja wa omukazi yamuja wabwe wabiri saidi
wafe katife wafe rukunjiri na yu mkazi ya muja mitoma wafe mkazi mumanyi obu mkazi ya muja mitoma iye tujimanyi bulichimu bachikora chago kwe ya njira bagenda yo bulichimu kamile ya mkazi mumanyi neviye babasalina nebage te wali nuburunji welemu ngamba da keteri mubi ntubi achiro govi nubichinga vyo gambe vili mumulamu muganda wange walako kito sovola kubango utegira antifamili ili mchino bachino walako kubaka tuwaula district tate wali woru gendwe kati mama chechi mwleta sazi nukaba chechi mukabi ya maziga uya vikugambi mame chukure teloku ra mese jizo kwa nusinchira presa ya temba nichi atukunguwa ni ndewa nkuo gwe tuatisa hama kujira kumwa nani tama rwagareke akanga kaganywa achijarati akanga kanywa kareva mwenu hundi nchuchu kutuma hundi chana nkuwa za presa nara nkukwa si ngiri nari wa nkukwa hari kujira atuku gachira agambi jumule terevyo oka ni message obana jikufa dingira kwa sadike jumule terevyo akira mubara bate nisa chino tamaru omwenga gufudeko na abanti ya gufudeko enkira na agukira kasita baba koche papurani nga nisigenda mash ya ina ama nyingenda kusindikire vifana hivyo murazi muto na ikataringa muzei ii ogena kumpeleza vifana hivyo ya mwemwe na haba famira bako si watulari ne mama ne ni vifana hivyo ya mwemwe uyu mulamu ina kai faraji nchiina nchiina oja bimpereza ako byonna necha mama lulibo yali alwadde nga alingo musota awazi yubuka ngenda chukusindikira nacho kakati sawa zino mama ekisinga omuluma kya mutabani we nokuba nti ne waka bona wadugo tana temulunda temukola ki webali nyo nukutiri ya ngemi kisanga ura bakati tu ina katoka fe buchula wa fe mzei wa fe ya falastia na ikati wa ya falastia na umusika ya sikisa muto wa fe umugaranda ya sikisa umugaranda umugaranda yo mzei ya gendo kufa mbre ya tata kuya jire kufa mbre ya kaya yombe kirenzi yeye tata we yagenda okufa tata we yagenda okufa nasikisa oyo mugaranda yali ali Kampala yainasa ainaka saluni kakola kati we yamala okufa nazimba nyumba ye kati nazimba nyumba ye we yagituusa we yakomawo nga joju we yakomawo buli kimu kasita yagizimba najitekawo najisereka nebajivaga nebajitekamu obudongo nakomawo yadda ku kati no, kati agenda ne agenda ne mwaka tajigala takola nayinga okujizimba kyamutwalira akabanga katono kati kale kugamba emikisa gya ffe nanga famire kakati omukazi onomulamu wonga tanaba kujja mu famire yali bulungi mwaine emikisa mulamu wafe nga tanaba kujja mu famire mulamu wafe nga tanaba kujja mu famire abashinga twali tetunatandika kukola naye famire yali bulungi yeah. Bawe yali bulungi bawe baka te okay katumugana mu mukuru yali bulungi o siye mukuru yadirira omukuru waliyo omukuru na waddako yo wakubiri Uganda wa foyo yali bulungi ali mu mbeera zagenda Kampala najja nakola nekyakozeewo n'okiraba ng'olabira ddala ina pulaani wabula muto we ate yeyamusooka okuva obubi mu mbeera kale embi ddala n'omukuziika muzeeyi nze namulaba ne mpulira nga naye amaziga gampitamu kale kugamba famire erima kisiyinza okunyonyola kuba nange kimanyi nange ndi eno ndi mawanga nkola mwali mugezezako okutambula okutambula waliyo omukyala musabi nganze gengenda gyetwali tugenda oyo omukyala omusabi waliwo n'omukadde omulala naye ye yabagamba famire eva ku ki
Obate ya chiba gamba. Echa mikisa abasabo manya kusabira na gamba Katonda jafkola genda. Buli kimu kijja kusomorokoka. Kati ne mama era jaba agende ya nomuchalo omulala musabi na yagamba wati. Mama mikono ya kuliko akuli akugambye jimuruma jituse jimuruma tejiwonanga ndi jiwone nto oli awo ali tasobola na tambula tugenda oluli awo na chachi kunyonyote wali emabega kakati ye mukamwana bakwatagana ne mukamwana boogera nga wole abantu muli awo mwesesya akoku mumwa nkubuuza ko mbuuza kicho naye ku mutima yali amututte ngatinga ye ate niwe yagenda eri kumusabe jibye bamugamba Tadda nga kao na abu yeah, mkamuwa na mlangachi uba ya langachi family mwabu mmikwano jiji atambula mbu mchogu mchifocho kusanga na zaro sanga mararo mba gamba mmikwano jiji hii mmikwano jiji ogambe wanu mchilalo chembuzi basanga wochi because our network eva devu la vula basanga mwechi bo chirimu oburo no mwurimu no omuti go omutu akatiko omutu gonda ya embuzi uzatandikira wezugalumu embuzi nekaba ngomuntu nereda amaziga ngekaba echo walio kirabye ko muganda wange nembadde mbiraba kusho embuzi ndebyo nabi nombiraba kusho naye ne wafe chatuka ye embuzi yakaba nereda amaziga olukaba nezuga mugu mwebiri ejo nefa mugendo jisara kulowooza nti eyinza okuba ngekisonga kyekyagise ng'omutima gwayabise ng'omutima mulamu teguli muyatta Katonda k'omusaayi kati webuuza ekyo kyekigitutta era singa tetubaddeyo ela nkuulira singa wakati tubaddeyo na mbuzi na bisoro singa twafaafadda etegeza bino ebitwala olunaku olw'ente yange yafa bisaddaaka mwakiri ebisolo yes olunaku olw'ente yange yafa muganda wanga olunaku olw'ente yange lwe yafa muganda wanga anzirako yasulanga mu buliri nga tayogera enkeera ng'efudde anzirako ddala enkeera ng'ente efudde naye nga yenna yali takyaliwo kati lwaki omukazi ono temumugoba nadde engulu n'atereera n'ab'omuntu lwaki omukazi ono temumugoba muganda wange omukazi omugoba otya nga si mukazi wo ii mumunaabira maaso nga famire ajja kubuya ojja kugamba ero sintu twagala nga famire anti tuyina kyekyo kye nagambye mu famire mubaawo mwenna naye kati waliwo abeera obulumu okwatako anti musobola omugamba ogamba muganda mwe tewakiri musenguka muve wano mugende eri ne mukazi wamwe muleme kubeera kumpi ne waffe oba wa maama aliwo asenguka mawe n'omukazi we n'omukazi we wakiri omukazi agendi kuba aba agenda kufiire kati watuuse okumulekera wawo wetuli n'asuleyo ebweru kati olwana aba avuddeyo nga bali etejetabala tamuwa obutwa sente n'azimugjako neyegendera kati ekitegeeza ye muganda muye ayagala nnyo omukazi yamuloga ddala ekyo si kirumamu okay kati ogenda kusoka mpereza ebintu ebyo tulabe ebisigadde tugenda kwogera wano fembi nkuweereze ebifaananyi byaffe fenna famire n'amanya gammwe kale sefu kati maama yakyaliko wali wangi kati saawa zino kye kikuluma mumbuulizeko kye kimuluma awulire oluganda aluwulire maama kye kikuluma ate ekinkwetenganinye nangu eka yange tebeere ekikuluma iwa bulamu bwawe nkiiwe ebyo baitwe banzo turugyeho bulamu bwawe banzo gamba bulamu bwawe ekikuluma amaguru n'emikono
iyo nebyo nibinshasha nyenda ngo tinkaru batakurwa kutambura mwe nebigeri mumbulize kontino yeka tine muka mwana bali mumbera aki bayomba bakola iwe na Rovina mu iwe na Rovina ngo numuyomba uba muri aho mumbera yanyu yaborije tutukayomba tutukayomba konkan treba niraho buryo mwe neche eche ngache ya mutuma ninjira tebayomba na yewe irebe inga wengu gambye tebayomba babebu za olio cha jindi ina inga buli omobu sungu wabu ina kumutima a bala wagana buli runa kuoli a mulinyo kumpi kumpi fami kumpi a ichaura jesika kubo murujelu erumu yes urujia wa makagari yao family yoneri yao bona baganda bange twazalibwa abaana mwenda abawala babiri omukusoka be basooka ne bafa ne tusigala abaana musanvu abalenzi feka kati fena bona baliawo naye mukulu wafa asooka alinga kati bwe tutwalanga asooka ye taliwo yasenguka ine wo yagula aliwe kati abasigadde bona na nange siri mukubanza wakasi na zimbao na basigadde bonna bonna bazimbyao bonna bazimbyao webali yao kati ngojeko mukuru wa foya asoka yali azimbyao maka nafuna nagule eje yabera nasenguka na deyo nange nze sina zimbao wakera sija kuzimbao kati abasigadde mu batano bonna bali yao bazimbyao ere nyumba ino eri eno eri ziri kulaini kale kakati tofayo yes sir so konsindi kile nite vede ntula bolide evifana nyi na amanyi so kubisi gade tugenda kuogelela wano tofayo kale sebo na ye wali evifana nyi evye kutemu nja kunyonyo na te wali wajibu kunyonyo la tofayo jano jireva dene entere entere jano wazireva zuhu njano wazireva entende njano juu zo deno egundu enakani ortoche njano reba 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 genu kwe harasyo reba njano jireba nuko harasyo urugo njano reba entende zurumu mzizi urugo njano reba turujizia nguruzitire ninga rujizire njano reba njano re ejo nenko ndemwe ibiri shatu in nuko kiri kisoyi ikachinke akio atakweza sinje kaka hanichira akio kaka hanichira aha akaka ya kibo nini ikindi kikakire njano embuzi twaje zirazamo zafire zao embuzi twaje zirazamo njano hari nunga wakibo majanga kakaka ya kibo kakaka ya nini njano babitira umuntu akubicenga njano kirebo twaje zirazamo twashyizarazamo kuzanangere kuzafire zaho twashyizarazamo kuzafire zaho tuzakirara mu njyana ukireba mu ngira inzu mu ngireba ese ni kibungwe ese ni nugire yo ese ni nugire yo ese ni nugire yo akabe yakuma
Having said that, tugenda koma olwalero because sheba dempamvu. Tugenda koma mulundi ogudda ko tugenda kuulira side ya yani ya mukamwana. Mukamwana ya agamba kiye kiki kitufu ya gule byokola byajja nabyo mu family eno. Because family zino ebintu bino byendeeta olwalero bibiri mu family nyingi. Mu family zaffe mu bitambulira. So tubireeta fena fena tuyige. Program Zula mazima no kuchana ya fan Zula mazima space mbadi umaru kakande le anibongi mgei tuwede ni mteso kona Derek olwale lawe tugendo koma ate tugendo kwa takana umulundi ogudako ate waluono mchala ama famire ye mulugunya nga mama wa abwe mwenyini nyini mama wa abwe mwenyini nyini abazala abata abamalawo okusinzira na bombe bagamba shows nyingi but for now come out. Respect until next time. Forget my country. I love you so much. Bye-bye.